Ugene mu Western region wale uganga bayita abahima. Muba mwani mbaulideka abahima. Ekibatumisa abahima no kuhema. Agaima. Ora kasindwa aima kati. Olito kwanga mbogana aima. Ora kavuna. Aima. Kati ekigambo ekyo kyokka mu lulimi olwabwe kivuma kigerega. Bwe muba munyumya ayinza okusigala nga munyumya, bwe muba muyomba mulwana. Kyova nga ggwanga ddamba balekazaako abo n'abahima barakuhema n'abahima era ggwanga ddene nnyo eribayita eri abahima. Kati ekyo kigambo kyokka anna omuntu ajja kujja ku yawmal qiyama ng'akubanja swala. Kigambo naye tekiwulikanga ko teri amanyi makulu gaakyo. Muntu ogira buzi abaganda bakwita kusooza. Kigambo oba kikolwa? Kigambo okusooza kuba kuyisa muntu mmannyo. Onoonya w'omuteeka ne wakubula n'ogaana kamuyise mu butuli bw'amannyo buno. No sense. Ngoba tolina kyoyinza mumugamba n'olabanga talina waajya n'osalawo omuyise mu butuli bw'amannyo go kwe bayita okusooza. Kaya ate bino waliyo eggwanga lyo lisooza ne liwanda n'okuwanda. Kiba kitegeeza nti afuuse ekyenyinyalwa nagisa n'owanda. Kati ebyo ebikolwa by'olaba abantu bye bakola bikyamu nnyo mu ddiini y'obusiraamu. Gwe ne beribanga eggwanga lyo liwanda. Mwe muvuma ne muwanda muli bahima muli batuusi. Muvuma ne muwanda mu busiraamu tokkirizibwa kuwanda muntu yadde omuvuma. Kati fakad satama haza aina gwe yavuma. Ekyokubiri wa akala maala haza yali emmaali bitaano by'omuntu. Yali ebibiri byoki? Yali ekikumi kyani? Wa akala maala haza aina emmaali y'omuntu gye yalya. Oyo ye nabbi gwe yagamba nti al muflisu min ummati. Yagamba ekyala fakadisata wasafa kaddama haza yatema omuntu olubale. Yamukuba olubale jjinja oba yatta. Wasafa kaddama haza yayiwa omusaayi gw'omuntu. Abye gari kati ate abo banene nnyo kujja mumuleka majja kujja nga bino babinojjo b'amazambi. Asa omuntu ate n'amubbako ne piki. Asa omuntu n'amugjako eggaali. Asa omuntu n'amugjako emmotoka. Omuntu ku yawmal qiyama agenda kubuuza munne nti limaaza kataltani munnange lwaki wanzita. Lwaki wanzita? Omuntu abuuza lwaki wanzita? Limaadha katautani munnange lwaki wanzita? Omuntu bwali kubuuza nti limaadha katautani lwaki wanzita agenda gwawo Allah akugambye nti mutwale mu bbaliro gyazzibwamu omwoyo olina mwetika okumujja e Uganda okumutuusa walibeera ebbaliro oba wa watugumbula lwa kibanja wamutugumbula lwa mukazi. Seeka yangamba nti seeka bwe nsanga omusajja nga ali ne mukyala wange ne mutta funa omusango wama afuna omusango. Omuntu okutta musajja nga amusanze ne mukazi afuna omusango ye musango munene. Allah teyatalagirangako nti owosanganga omusajja nga ayenda ku mukazi w'omutte tekibangayo takiragirangako. So nga ate Allah yagamba nti omuntu bw'ayenda nga mufumbo omukazi ayendeddwako nga mufumbo n'omusajja ayenze nga mufumbo battibwe. Neti yagamba nti mutte byawukana mutte ne attibwe biina amakulu ganjawulo. Gwe mutte
gobo koze dhambi atibwe luwachi atibwa hikimati fidaa wati eyo addi Allah yajitekawo nga hikimatu fidaa wa dimu kukube iliko ula abantu okutto omuntu ayenze mumukube mayinja mwetaka pick up obaka lukumi mu bibiri obaka dayana aka afu inchi mayinja tebwa buyite bwa mayinja wa mayinja gana manene ge mukubisa ababbi mute mugira buno dwaite ngokoto half inch ne mumuzika ne musima ne musheme chinya ne mumuzika okuva wansi paka muchiwato paka muchifuba amayinja baka kuba kumutwe sekalotera kane bakuba ka pick up kalamba kama yinja